Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'onjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda gukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious enywa nze sebaka nyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ongera okukkatiriza nti ddala Sophie ye mugole olw'olunaku era gwe bakimi bannyina b'omugole omwami baleese ekimuli ne bamwongerezaako obugambo obumuwaana. Muno gw'omukolo gwe nsoose okulaba bamulamu nga bato bonna abasinga naye bakusindikira bamulamu baaba nga netuula ekwennyamiza bonna dafaadingawo muto naye ate owange muto nnyo naye ate era bwe kyagala atyo nga tukwagala tukulagana era tukusuubiza nti balamu b'ofunye si bakajanja sibe bali busy sibe bantu byokukola balina bingi tulina ebyokukola bingi tulinonya that is it omwana alina akajanja tujja kukyala mu kaseera tukumaleko emirembe tukusuubiza nti ogenda kufuna okufumba obulungi nga banno betwawasa we batonyumirizaamu. Fahad says he gives you this book, right? You keep it. Okay. There will be no bond between your relationship. Olira? Assalamu alaikum. Nzija ku luzungu nina lutono lwa bakansala I Solomon afa. Eyo. Honored and obliged to have you as our sister-in-law. Olira? We promise the best and no regrets at all. Olwo oluzungu omwana alya lulye mwenyumirizaamu. Yeah, very happy to see. Olira? Fahad Awaanye Olira? delighted to take you for a while. Oyo. Era naffe tukusiima. Egonzi lyenkana saizi y'omuntu. Tujja kubaawo. Awo. Abo twetaazeemu. Fahad we bali kulonda. Ate awo kati. Tukwaniriza mu kika kyaffe ekyengeye. Fahad yantumye kugambe nti akwagala nnyo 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 kajja kikomeza. Tusanyusa okulaba mu kika kyaffe ekyengeye. Ekyo gye muli abengeye. Weebale kunyuma. Muwulira. Mwana akulidde mu nsimbi naye amanyi. Bw'aba kuba mpiso. Wigobeerawo wetooloola. Edako. Tukwasa kino ekirabo. Mulimu ka apple. It's green in color. May your love always be green. Keep it clean. Yeah. Ngeno apple well. Mulimu oranges. Ayogera. Tasobola kwogera gatali ku nfufu oyo. Agamba gatali ku nfufu. Mulimu oranges. Kyo? Omukwano gwammwe gujja kubeera ever sweet like orange. Aleko beera mperere. Somera makerere. Mulimu ne ka juice agambye ogira onywako.
basanyufu asaana atendwe kyetwali twangalira. Mulabe wa Delta TV bwebali nnyo webalira ddala era tukwagala nnyo tukyagenda maaso n'emikolo gy'omwami Fahad Ssenfuka ne mukyala we Sophia balungi beesaana nate munnange tulabye ekyenjawulo ku mukolo guno ebiseera bisinga tukola emikolo gy'okwanjula bazadde b'omugole omwami nga tebatera kulabika bo babirindira eri ewaka gye babeera bamusiibulidde naye ku guno taata yennyini azaala omugole omwami agambye leka nkwerekere ndabe gy'ogenda okujja omukyala lwaki amwerekedde kati mulabe taata salaamu aleikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibe kyaddo ssebo mulungi nyabo sibete ssebo oli kujja ku mukolo ssebo kale nyabo bazadde b'omwami batera kusigala waka kibadde ki leero ssebo gwe nojja kimpaliriza okuwerekera ku mwana ono ensonga eno nze nagitandika nze nali mutandisa ensonga eno namuyingizaamu ekirowoozo oluvannyuma kimuyingizaamu nakyagala tutambuza ensonga tumagitambuza netuuka ku nkomerero yaayo neŋŋamba okusinziira nga ebadde nina okuwerekera ku mwana ono ne bakulu bange kasita yamala okusoma nenkakasa nti okusoma kumaze nagenda okunulamu byonna ebiddirira oba obusobozi bwaliwo ndaba ekidiriramu byonna kuba kukola nsonga eno gyetuliko nempitamu anyina zooli netulaba engeri kitunakitambuzaamu netumuyita netumubuuza bako bitwamubuuza byonna netulaba nga byatambula bulungi ekyaddirira kuteeka nsonga senga b'omwana ono bebalaba omuwala bebalabira mutabani waabwe abaana kigambo kyenyinza okubagamba kulembeza Katonda kuba nange ye ekisumuluzo kyange bwe banatambula ku nsonga eyo tebajja kusanga buzibu kulembeza Katonda mu buzibu ne mu bwangu bwe banaba ekikoze ekyo bisigadde bijja bbangulira kale bambi story eyo njagadde kyobola abaganda balugera nti eriiso ly'omukulu awaddugala bwe balaba ate omukulu bwabanga yakusiimidde oba tosobola kola nsobi kati ongera okunyumirwa tova ku Delta TV tukole. Nali mukulaba Delta TV webale nnyo webalire ddala era tukwagala nnyo kaseera kano ndi ne mami mukyala kwegamba yazaala bulungi n'azaala omwana omulungi ate n'amukuza obulungi omwana n'asoma ate n'amuleetera omusajja. Mami salaamu aleikum. Waalaikum salaamu wa rahmatullah. Sibeta nnyo bulungi nnyo sibeta nnyo bulungi nnyo otya muli sikitegeera nakitegeera olwaliro kyentuuseeko kubanga tekituukikako tekibeera kyangu nga bwekirowooza era neebaza Mungu atuusiza ku kino. Muwala wo singa mwenyumirizaamu biki nnyabo? Muwala wange abadde mwana muwulize nnyo ate abadde alina empisa eri bakadde be tatunyiizangako. Sophia nga bw'omuga kino Sophia si kirungi era kuga nti mama bansonyiwe ye badde moto ye mama bansonyiwe ne Sophia abadde mwana mulungi nnyo era nsaba Mungu empisa gy'abadde alina era atambule nayo gy'abaalaze yentanda gye musibirira bere mwana wa mpisa yasembayo bayi festival oba wakomeka ndowooza abeera ndowooza nga oba wakutaano zala kana kalunja kana kocha nenyawo akatutera naye atutte nyaba ati akasusu kange maama tukalaba yakasa kagegatula era bwe kiri bambi yagamba ndi tagenda leeta omwami yaŋŋamba ndowooza gubadde mwezi gumu abaami kwe kujja kwe kumulaba ate kwe kumutwala gubadde omwezi gumu. Biki by'osinza omugamba ebinaamuyamba amaka? Nesinza okumugamba ebinaamuyamba alina okubeera omugumiikiriza ate alina okutya nnyo Katonda n'okutya omwami we kumuwa ekitiibwa kubanga byonna abadde akiraba mu maka wabadde maama taata muwa ekitiibwa sisibanga ku mugugu kasookedde embaawo myaka 30 ng'afumba ate nga si byangu
naye wendi era mbakuzizza ate era olabika era nkyali modo jakulabiridde bulungi ajandabirira bulungi olako katunuulire kakajje wano bannange nakaboseera wange akasana k'okumakya nakaboseera wange kusaba obeere mwana wampisa ngera bw'obadde oyira Sophie olina okubeera omugumiikiriza olina okwagala balamu baffe olina okubaagala olina okwagala balamu bo basenga b'abaana ne balamu bonna olina okubaagala ne bataata b'omuko bakulu bannaffe nabo olina okukola ki okubawa ekitiibwa owulidde mama njagala nnyo obawa ekitiibwa ate okulembezenga n'esswala buli lwofuna ekiba kikutabudde dda ku musaalo osaleera akabbiri omwami olina okumukwata ng'ekyatika olina omukwata ng'ekyatika bw'okomawo era mukamulira akatunda ng'era tubadde tukola tata tube tumukamulira akatunda okitegeera era olina okukamula akatunda okitegeera emmere y'omwami teva ku kyoto okitegeera neba muli babiri olina okufumba emmere yinza ogasijja kufumba olina okukola ki n'ogula eya woteeri olina okufumba munange mukyala yenna kufumba oide Sophie kale nkwagaliza obufumbo obulungi kumutima olira baguku babibako kyomuddamu mama neyanza nnyo neyanzeege byonna byenkoledde kwagaliza buwangazi amiina mukwano siina bingi byakugamba oba kuwa kujjako obuwangazi wokka kubanga ebisigadde kasukaali nja kuba nnyo bwemba ndi mulamu kasukaali ajja kubeera ng'aleeta nga nze nnyo kale katusabe bambi katusabe gyagenza abeere bulungi naffe tubeere bulungi baleseeka biba bimwekahaga mukwano bannange kirungi nnyo nozaala omwana nga mulungi n'asoma ate n'amala n'aleeta omwami. Congratulations Sophia. Kale di yangenda kunoonya Sophia tunyumye ebyaffe ebya LOVE mami tumuleze nkwagala nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu plus omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seeba